Ne bolowooza nti baayitawo bakusinga buvumu ekyo nkiddamu bakusinga buvumu bakusinga kwekkiririzaamu. Abayimbi abasinga mufuna abakyala nga babaagalako feemu yaabwe feemu yammwe ekyo kye mwali kye babaagalako. Mujja genda mujoronga abantu n'eggaali zammwe ezo mugende mu katale mwagala okulya emmere y'abantu ey'obwereere oba mugende mu butale obwokya enkoko mwagala okulya enkoko ey'obwereere babateeremu obutwa. Kati oli mu nnyumba weekwese omazeewo ebbanga weekwese okanya kukuba ssimu mu makyaliibo mwana brad olinamu omutwalo awo. Bw'omala okulya omutwalo ogwo ekyemisana kiwedde ng'ate otandika okukuba essimu endala onoonya data mwana soko nterewo kajjibbi awo. Ky'olina ky'oba okozesa bw'oba olina empale emu gy'oba obeeramu gyoze kiro oba gyoze oluvannyuma lwa nnaku 3 oba ku wiikendi. Bw'oba olina essaati emu gy'oba oyambala. Bw'oba tolina zirinnya takisambuza ebigere. Amanya nje Sekka Bagenda mwebale okudda nate ate okutugoberera. Olunaku olwaleero nzize n'obuswandi obw'enjawulo nga n'ensonga z'enjawulo okwogerako ezigenda okukuwaliriza ate oyongere amaanyi oyongere okufuna ensonga lwaki olina okwesitulwa n'ovaawo awo wooli. Buli kimu kisoboka. Ne bolowooza nti baayitawo bakusinga buvumu ekyo nkiddamu bakusinga buvumu bakusinga kwekkiririzaamu wabula tewali kye bakusinga. Oyinza okuba olina ne kapita essaawa oyinza okuba olina ekyetaano mu nsawo naye omuntu eyayitawo n'afuuka ow'enjawulo mu ntandikwa teyalina wadde ekikumi. Oyinza okuba olina akataka ke wasikira naye oyo ali waggulu alina byonna bye bayagala bye weegomba ye teyalina wadde akantu teyasikira na bintu mu ntandikwa. Okutya kutukosa ne kutuzingako ne tubeerera ddala abantu abatalina mugaso forever. Abantu boolaba abaagwe eddala kukuba abalya mu gasasiro si bonna nti babaloga si bonna nti waliwo ababataagaliza ne babakola ebintu nedda. Abamu baalina ebirooto nga byamaanyi ne balwana ebbanga ddene ne balemwa ne batandika okwekubagiza ne beeraliikirira nnyo ne bafuna ebikyamu ku mutwe ne bagwa eddalo. Nsaasira abayimbi nga wakubawo ku iti essaawa zino wagwa oli mu nnyumba gy'opangisa tewazimba na kuzimba oli eweekweka vaawo mu nnyumba awo ogenda oyiye ekiddako. Ensi weeba yakumanya nga tonnakula mu birowoozo ate n'omala n'ova waggulu ne weerindiggula wansi n'ogwa. Olunaku lw'ogwa tokkiririzaawo nti ogudde otandika okunoonya. Waliwo ebikomera bye mmanyi nga bibeeramu abayimbi abamu baali ba producer abaggwako abamu baali bayimbi nga ba Red Bantoni mu kitinga kyaba Red Bantoni ba Rock Giant abayimbi nga ba Sweet Kid n'abayimbi abo abaaliko emabega kaabwe emyaka nga 15 emabega abaaliko ne baggwako. Kati waliwo ebikomera bye mmanyi nga birimu abayimbi ab'ebika ng'ebyo bali omwo bakozesa buli kitamiiza bali amayirungi banywa walagi bali buli kamu akasobola okubajjako n'okunywa. Simanyi kyabayingiza nnaku y'amaanyi bwetyo ey'okwekyawa mitima gyabwe naye ndowooza okugwa kwabwe ate ne balema okuyimirira kyaba frustratinga kati bakozesa buli katamiiza ate noweewuunya bakyalina essuubi nti basobola okudda. Bayinza obutadda ate n'ababaliraanye tebasobola bagamba nti temukyasobola kudda mwaggwako mugende mukole ebirala. Kiruma nnyo okubanga sente wazijjanga mu buyimbi nga wakuŋŋaanya ng'abantu bakuwa ssente n'okuŋŋaanya ebisawo n'ebisawo bya ssente n'oteekaawo n'olyako paka b'oliddamu okukola kati nga tokyasobola. Tofudde obulamu bulina okugenda mu maaso weetaaga emmere wazaala abaana olina obbaweerera omukyala akunoonya akulabula buli lunaku ndi agenda kukusiba. Abayimbi abasinga mufuna abakyala nga babaagalako feemu yammwe ekyo kye mwali kye babaagalako era bwe kiggwaawo talina kyakwagaza.
kati bwe kiggwawo akulabanga katyuni akulabanga akantu tulagamba ye negwe nakulangira obusiru nagamba negwe musajja gwe amagezi ge wakozesa okkuba oluyimba olwakumumanyisa n'enkwagala n'okwagala lwaki toddamu n'ogakozesa n'ofuuka omusajja ow'enjawulo nakuvuma obusiru toyina makulu oli spam donor oli sugar boy waliwo ebigambo abakyala bye bakozesa awo nga bajolonga abasajja abatalina ssente kati no kokigweko omukazi gwe wafuna yali takutegeera wabula yakwagalako olw'ekyo kyoli kyewali ebiseera ebyo kati kyaggwawo lwaki njogedde ebigambo ebyo njagala buli muntu alina ekitono ali eyo okitegeere nti buli kintu kirina akadde kaakyo bw'obanga okutte bubi entandikwayo katonda n'akuyamba n'ovaayo ne weeyisa bubi wano otaba na disipulini awo disipulini ntegeeza engeri gy'okolamu ebintu sitegeeza kutambula ng'obuuza bantu oba kufukamira wansi oba kubeerawo nga weewombeese buli ssaawa si ye disipulini gye njogerako njogera ku disipulini nti nfunye ssente nzinvestinze ntya nina fame kati how can I position myself wawe nina okutuula bantu kibe nina okukolagana nabo nina ssente ntandika okunywa omwenge oba nsigale nga ndinga bwendi nga sikozeseza bitamiiza abayimbi bw'ofuna kukanya ng'otandika okukuba abantu ng'ofuna eggaali nnene nnyo bweti mutambula mubba buli kamu bajja kubawa obutwa mujja genda mujolonga abantu n'eggaali zammwe ezo mugende mu katale mwagale okulya emmere y'abantu ey'obwerere oba mugende mu butale obwokya enkoko mwagale okulya enkoko ey'obwerere babateeremu obutwa nolwekyo mbadde mbasaba bw'oba Katonda akuwadde ettutumu likozese bulungi bw'oba ofunye ssente manya engeri gy'otetenganyamu ssente ezo ate zikuyambe maaso awo ng'ettutumu ligenze waliwo abayimbi wayimbayo omwaka gumu ensi nekutegeera omwaka ogwo kati oli awo olw'okuba otya ebigambo by'abantu toyagala genda mu owino kutunda ngoye tosobola ziyimba tosobola genda ku amu ate n'essente ezifuna edduuka ku amu ozirina toyagala kudda wamwe mu kyalo kulima kati oli mu nnyumba weekwese omazeewo ebbanga weekwese okanya kukuba ssimu mu makyaliibo mwana brad olinamu omutwalo awo nakuteerako gumu 10 ate bwakuwa gumu 10 okumanya olw'okuba walookinga ng'ogulako amazzi ga lwenzi oli amanene oba ga 13 ng'ogulako amazzi amanene aga lwenzi oli ga 13 ng'otumyako chipusi mulina obwana bwe ofuluma ekikomera n'erandiro lyakubanja oli mubeera mu kumwegayirira buli ssaawa ng'ofuluma ekikomera ng'ofuna omwana ddaani ng'omugamba genda onfuniyeyo chipusi wali chipusi n'enkoko byakasanvu ndooza 8 kasanvu bw'omala okulya omutwalo ogwo ekyemisana kiwedde ng'ate otandika okukuba essimu endala onoonya data mwana soko nterewo kajibbi awo nga bakuteerawo kajibbi ng'obeera okwo awo wooli omazeewo ebbanga ogenda myaka 2 weesibira mu nju naye njagala okitegeere njagala okutegeeza nti si bwebwe obulamu bw'olina okubeeramu si bwebwe obulamu bw'olina okubaamu oli myaka 35 gyokka oba 3 oba kale 4 naye nze nkakasa ogenda kufiira ku myaka 7 oba 8 singa tozuukuka n'okola kiddako ogenda kufa ng'oli munako kati awo kyokola bakiyita kumala budde kyokola bakiyita kumala budde face reality ensi kukola si bigambo si kwogera kkiriza ndi ekintu kiwajjangamu ssente kikyaliwo bw'obanga ssente wayonoona nnyonoone kati baako mikwano gyo emitonotono gye wakola ginnyonnyole tell us the truth tugambe bannange ssente ezaggwawo sikyalina mulaba sikyalina luyimba ate nanoonya ndolola lwambula badde nsaba neetaaga capital tandika ekiduuka oba mu kikuubo va ku bigambo by'abantu abantu abakusekerera tebagenda kusasulira biru zo
yakaweddeko TV ya kusubscribinga si free to air oyina obulamu walinyisa level walinya oyina obulamu wali wetaddemu free to air zaali z'abanaku kati nawe kyekiseera onoonye free to air kugamba munju mwosula temulina sigiri apartment eyo naye egenda mu sigiri apartment gy'osulamu landlord akubanja yagala kukasuka bweru waliwo sigiri weegenda awo obadde ofumbira ku masannyalaze galiwa tokyasobola gasasula DSTV tokyasobola gisasula bakwano bo bakimanyi bulungi nti tokyakola kuba nabo balina struggles bayitamu balina ebizibu ebyabwe bakimanyi tolina ssente guli mwene eggalira mu nnyumba noga kati neggalire mu nnyumba baleme kundaba nedda ebizibu byoyitamu n'abalala babiyitamu era ffe tetugenda kwewuunya ng'otugambe nti tolina ssente ne bwe tukulaba ng'otambuza ebigere we know kubanga n'abalala bakyutikayo twabalaba abaliko emunyenye mu kuyimba nga batambuza ebigere nga ne bbiya gwe banywa bamusabiriza busabiriza ne waragi gwe banywa nga bakyutikaye ensambi awo nga bamusaba busabi era Katonda wa kyutikaye amwebaze eyamuwa plan B ey'okulokoka n'afuuka omuntu ow'amaanyi kati alina n'ennyimba za gospel zetuwulira singa yalemera mu malala n'atamanya nti ekituufu kiri kino kankyuse obulamu bwange nayimba ennyimba z'omukwano ne biggwa nenzizaamu abantu amaanyi mu mukwano ne biggwa kati kye kiseera nkole ekiddako oyina kwekyusiza mu kiti nga mbazzi n'osala badde ayima n'omanya nti kaakati saawa yakuteekateeka ngeri gye nsuubula mu China saawa yakuteekateeka ngeri gye njija wa Labongo anjigiriza okuba ebifaananyi saawa yakuteekateeka engeri gye mbuuza Labongo nti bannange ku foundation yawo twetaaga kikuba emikwano njirina oyina capital yawo social capital toyina sente naye oyina abantu abakumanyi gwe obutobwo bugamba nti abo abantu tebakimanyi toyina sente bakimanyi bulungi nti toyina sente kyoyina kyoba okozesa bw'oba oyina empale emu gy'oba obeeramu gyoze kiro oba gyoze oluvannyuma lwa nnaku 3 oba ku weekend bw'oba oyina essaati emu gy'oba oyambala bw'oba tolina zirinnya takisi tambuza ebigere tambuza ebigere n'oba ogenda mukono zuuka saawa 10 tambula saawa zinaagenda okuwera 2 ng'oli mukono ez'okumakya ye ngendo kize saatambulanze nabagamba nti omusajja atutundira musiri gw'ennyaanya emubende tutambuza ebigere paka Gomba nga sola kudda gye nava gye nayitanga eka kubanga nali ngenze okukola ssente ate nze nabeera nnyo banga dde nabeera nnyo mbantu nga bo omuntu gwe bamanyi ng'omuntu oyo yalinamu akasente nga oba tolinamu toli muntu so kati waliwo ekiseera kye natuukamu nga nina okunoonya ssente mu mbeera yonna waliwo abantu be nabeeramu nga baŋŋamba oba ozibba ffe twagala ssente taata wange yafa ne waliwo omuntu eyaŋŋamba nga ebiseera bingi nabeeranga naye yaŋŋamba taata we yakulekera enju yazimba ennyumba n'akuweererako kye yasobola n'akuzaala n'okuzaala omuntu oyo yali tamumanyi nnyo ne jasi yali yategeera nti taata wange yafa kati yaŋŋambanga taata we yalina amakulu taata we yafa naye yasigala alina amakulu mangi nnyo okusinga ate ggwe omulambo gusinga ggwe omulamu so gye nava nga ngenda musiri gw'ennyanja nali sobola kuddayo ne tutambuza ebigere ng'omusajja amaze otutundira mu musiri okuva emubende paka Gomba nga ngenze okunoonya obuddamu eGomba natambuzaako ebigere okuva e Kampala paka Luweero natambuza ebigere okuva e Kampala paka Luweero nga nina bannabyabufuzi be nali ngenda okusisinkana olwo nga ngezaako kwekulubeesa ndabe engeri gye nsobola okwekulubeesezaamu ku bannabyabufuzi bampiseewo nentambuza ebigere okuva e Kampala paka Luweero ekyembi bwe natuuka e Luweero ne be nali ngenza okulaba saabalaba saafuna mukisa gubalaba so nze natambuza ebigere byonna natambuza ebigere ekiyitibwa ebigere nabitambuza kati olina okusuula wansi ensonyi olina okulekerawo okutya ebigambo by'abantu
olina okwewaayo, olina okuyiga okusalawo. Bw'obanga obadde ewantu emyezi 6 nga tebakusasula okyakolawo ki? Abantu abatasasula bakozi bonna ndowooza maama waabwe y'omu oba kitaabwe y'omu. Balina ekyoyooyo kino oba amafuta gano agafutafuta gano agabasobozesa okutuuza omuntu wansi ne bamukaabira ebizibu byonna ebya kampani byeyitamu, oba ne bamuwa ensonga zonna lwaki tannasasulwa, era ne bamulaga ne maaso eyo obulungi obuliyo nti singa anaagumiikiriza bajja kumusasula. Naye ono gw'onyumiza ebintu ebyo naye alina ebizibu, gw'omunyumiza ebizibu ebibyo naye takuwuliriza. Alowooza ku mwana gwe bagobye school fees, alowooza ku mukyala agenda kuzaala, alowooza ku maama we omulwadde aliko oxygen intensive care ICU mwali, alowooza ku bizibu by'abantu b'omukyala bamukubira amasimu kuba bakimanya ali Kampala akola, alowooza ku nnyumba gye bagenda omugobamu, alowooza ku bigambo omukyala byamugamba, alowooza ku mpale zaalaba nga zimuyirikako ziggwawo, alowooza ku anda we ez'ebituli zayambala, alowooza ku ngatte ezirimu ebituli eziwunya zayambala, alowooza ku bbanga ery'emyaka 5 lyamaze nga tagulanga wadde empale empya bwe tutagigula, n'ebisaati bibyo ayambala byakutuka bitogi. Alina ebizibu, atambuza bigere okuva gy'ava paka eyo gy'akolera gy'otamusasula. Enkuba etonnya mu ssaawa z'okunnyuka, ssaawa 12 awo wannyukira enkuba n'etandika. Bulijjo atambulira essaawa 2 okutuuka ewaka nga tomuwadde transport. Ku luno enkuba ekedde essaawa 5 alina okutambula n'adda ewaka, kitegeeza agenda kutuuka ewaka ssaawa 7 ng'atambuza bigere. Akonkone mukyala agaana okumuggulira, bw'anaamuggulira ajja kusanga lisiti y'ebintu nnamba bwete. Omukyala gy'amuteeredde ku mmeeza byebyo bitaliiwo. Oli musajja, be a man, tuukiriza obuvunaanyizibwa bwo. Omukyala nga bwagamba oba tozirina gendo bbe. Lowooza ku nze gw'olekera abaana ate nga ne byenkola si bye bitegerekeka ebiri awo, nange sizirina. Tuukiriza obuvunaanyizibwa bwo ng'omusajja. Omukyala nga bwagamba ayinza okukwata kyatuukiriza bubwe obw'okufumbira, bw'aba akufumbira akuterekera mawolu. Bw'otalekaawo kameeza bulijjo olekawo kasanvu mitwalo 2, lw'otazirekawo tagenda kuterekera mmere. Jjukira otambuza bigere, enjala ekuluma, obuddukiro bwo buli waka, naye olw'okuba tewaleseza akameeza togenda kusanga mmere. Bw'anaakuggulira ajja kubuuza ovaawa, ova mu bakyala bo. Tokyandekera ssente wandekera ng'oziwa bakyala balala wafuna omukyala omulala. Bino ebintu agenda bigamba owulire ng'ofa ku mutima gwo, kubanga omanyi kyoyiseemu. Kyoyiseemu okimanyi, olina abantu b'obanja baweera balinga bana, bonna bagamba tetulina. Ate nga naawe okimanyi tolina, ofunayo obudde n'otiisatiisa n'oyagala okubivaako, naye ng'okimanyi ne bw'onoobakyusa bw'oti ekinaabavaamu gajja kuba malusu na minyira. Tebagenda kuwa wadde 10 naawe okimanyi. Tebalina ssente, balina amabanja gali mu miliyoni 2, miliyoni 9. Kampani egenda kugwa. Ekyaliwo olw'okuba gwe ng'omu ku bakozi abalungi okyaliwo. Ne bw'ona ogenda bw'oti nga ne kampani yeggalawo. Oli musomesa, abaana abo weebali olw'okuba wooli. Ne bw'ona ogenda abazadde bawe nga bakitegeera nti kyoliiwo nga nabo bagenda. Era essomero weeriri olw'okuba gwe atasasulwa wooli. Bw'ona ovaawo nga bikomaawo. Leero njagadde okwogera ebigambo ebyo gye muli. Muggule obwongo bwammwe, muggule amaaso. Tewali ali bulungi. Buli muntu ali mbaddeko mu bagagga, abagagga be mwegomba ng'alina ebizimbe 3 mu kibuga Kampala. Nenga ebyaddala oli wamutuukako awo n'amugamba nfunire emitwalo 10, tasobola gimufunira. Tasobola. N'emmotoka ye egendamu amafuta ag'emitwalo 8 oba 7 olunaku nga ageewola bwewoza, alina waakuba essimu ne bamuwa ewamuwa amafuta ag'emitwalo 7 oba 8. Era nga abakyala baganda baffe bannyinaffe abanoonya abasajja balinamu kasente, bw'amulaba agamba nenfuna oyo.
Nenge ebyaddala nkubulya mwannyina zangoberera. Ng'ebyaddala singa onoofuna omusajja oyo tagenda obulamu bw'olowoozaako essaawa zino ayinza obukuwa ku lunaku olusooka oba mu wiiki esooka. Ne singa anaakutwala mu maka ojja kwejjusa ojulire omusajja we omwavu gwe waleka. Weegomba abagagga abamu olw'okuba tonnabasemberera. Bw'onoobasemberera oba n'obakolera emirimu ojja kulekeraawo okwegomba obugagga naddala obwo butajjidde mu budde bwabwo. Obugagga babukolerera ate obugagga bulina okugirako essanyu n'emirembe. Bw'obanga olina obugagga bw'oyagala nga tebugenda kugirako ssanyu na mirembe badde nkwegayiridde buleke. Waliwo abagagga bimumanyi bakaaba abakozi nga bamubanja abakozi nga 5 oba 6 bamubanja n'amera n'essenyiga n'akulukuta n'eminyira n'akaaba amaziga maaso g'abaana bano abafuna emitwalo 2 oba 3 oba 4 n'abagaba banne sirina male kweyambula mpale mutegeere ddala nti sirina ssente sirina. Bw'aba wabbaala agamba noono bbiya gwe tukozesesa ennaku zino namwewoze bwewozi era bammanja bagaana kutwala mmotoka yange kuba gye nasingayo. So mbadde nsaba omanye amazima olekerawo okubuguumirira. Obugagga bw'onoonyanga obunoonyi olw'okuba okimanyi nti ngenda bufuna nga nfumbiddwa omusajja omugagga tagenda kuwa chance yeyagalira mu bugagga obwo kubanga era waliwo abakyala abaabukolerera abaali emabega w'obugagga obwo. Kankubulye n'akamba kano nga nzigalawo. Ebiseera ebimu lwaki abasajja beerabira abakazi be baava nabo mu bwavu ensonga yiino. Basajja bangi nnyo muli eyo mulimba mu bwavu n'abakyala bammwe be mwafuna mu buvubuka oba be mwafuna nga mukyali baavu era mukyali mu bwavu. Abakyala abo babalangira nnyo babalangira obwavu. Olina amagezi basajja bano bavuga booda bafuna emitwalo 10 nze nimala nkwata ku booda enfuna emitwalo 2 tolina amagezi wazze wakanga okulugusa booda bw'otuuka ewaka omusaala n'alyoka avuma ggwe n'akulangira obwavu busiru bwa kitaawo busibu bwe wammwe. Musajja mukulu tosobola kusasula na nnyumba tosobola kuweerera baana bo tosobola na kusiba mukazi w'onviire bukyanganjija wano maze emyaka 5 mu bufumbo wakampa sente z'enviire emirundi 2 sente z'enviire nsabirize tonnenyanga bonkwatiranga mu mwenzi buli lunaku nga byakugamba ebyo. Kati naawe omuntereka mundaye lwakwata omugamba mukasirise mu mutima gwo nti Katonda n'amala mpa ku ssente nja kukulagako. Kati naawe bw'ozifuna bw'otyo ogenda n'omugattako omukyalo omulala yaaba amanyi nti tewamujjukira mwali mu bwavu mwenna naye nga yeerabidde nti bwe mwali mu bwavu yakutulugunyanga. Musajja omu yaŋŋamba nti bwe yali akyali mwavu yasabanga nnyo ng'amanyi okuvunnama bw'ati ng'Abasiraamu n'asaba n'ateeka omutwe gwe mu Bayibuli n'asaba mukyala we lwe yamusanganga nga akunaamiriza ng'amulinnya kabina n'amubinula n'agwa eri n'amugamba osaba biki Katonda kyoyo gw'osaba okuva watandika okusaba ensaba eyo obwavu bweyongera tulya buli wano. Buli yamusanga asaba nga ali mu kwegayirira afukamidde omuntu agutadde mu Bayibuli ng'amulinnya kabina n'abinuka n'agwa eri. Yaŋŋamba bagenda omukazi yanjooga. Kale nno ebiseera ebisinga abasajja bangi nnyo bajja kuvaayo boogere bakyawa bakyala baabwe olw'okuba babajooga nga bali mu bwavu. Ne kankubuulira ekintu kino musajja gwangoberera. Bayibuli egamba etya? Egamba nti abakyala balina kugondera basajja balina okuba nga bali wansi w'abasajja. Kale gwe suubira nti omukazi ebintu byonna byafulumya abifulumya olw'okuba Bayibuli maybe yamutonda kukola ekyo ate yamutonda gw'ogabirire. Kale bw'obanga ogaggawadde omukyala oyo tomukyawa. Kimanye nti ebintu ebyo yabikola mu nsobi kubanga mukyala. Gwe oli musajja Bayibuli egamba etya? Bayibuli egamba nti kola tuyana ofune ekyokulya. Gwe omusajja ekyo kibonerezo ekyo kyoyitamu ekyokunoonya ssente ne zitalabika abeewamwe ne batakutegeera ne bayomba.
nezirabika family yo nesanyuka. Katonda bwatu bwe yakutonda ate n'omukyala yamutonda agondere bbaawe. Naawe omusajja naawe omukazi n'ogonda mujja kubeera mu bufumbo emyaka 5 n'okusukkawo nga teri asobola kubaawula kubanga musomye Bayibuli ne mukitegeera nti ono ye mukazi wano waakoma n'omusajja ono bwe buvunaanyizibwa bwe. Singa munawuliriza ebigambo bino tugenda kumalawo enkaayana zino eziriwo ennyingi ennyo wakati w'abasajja n'abakyala. Bw'ogenda ku apps nga TikTok abantu abakyala n'abaami ababuulirira oba aboogera ku bubi bw'abakazi bangi n'aboogera ku bubi bw'abasajja nabo bangi. Era wavaayo omukyala ng'ayogera ku bubi bw'omukazi basajja bavaayo bangi nnyo ne bagamba nange kyempitamu ompadde amagezi nange kanzireyo ng'oba owange nange kanzireyo mutabukire. Bw'ogenda ku TikTok tosobola kuscrollinga video emu 2-3 nga tonnatuuka ku bantu bakansala abatali batendeke ababuulirira abakazi oba ababuulirira abasajja agenesi bakazi. Ki ekireese ekyo? Butasoma bitabo bino byawandiikibwa. Ne bw'oba osomye Qur'an eyogera ki ku mukazi ne ku musajja? Bwe tunaabeerawo nga tuli mu bintu by'ekyana ekita eby'okusikaŋŋana omuguwa. Katonda yatutonda tuwase abakazi n'abakazi batufumbirwe. Period tekigenda kuvaawo. Kati bwe tubanga tuli mu generation etakkiririza mu tteeka lya Katonda lino. Veewammwe genda wase omukazi nawe veewammwe genda bakuwase. Ebitabo ebitukuvu bitulagira okukola ekyo tetugenda kisazaamu. Ffe mu generation eno bwe tunaaba tugambe tugenda kudiba abakazi bagenda kudiba n'abasajja bagaana okuwasa. Kitegeeza nti ffe tujja kuba tukoze ensobi y'amaanyi naye abaliddawo bajja kuwasa abaliddawo bajja kufumbirwa. Mukama bankuumire amannya nze Sekka Bagenda mweraba.